Atumutu insonga izo kutemula Waiswa mufumbiro deputy spokesperson owekibiina echa Nuupu zeyongedde okulanda Waiswa yavuddeyo nakakasa eggwanga nga Tumutu webagala omumiza omusu mu mbeera eyo yagambye ekituufu kiri nti omukyala speaker Anita Among byonna abikoze naye eno program bagita namwatulira tuba tulina okwogera buli kimu ekiba kyetooloola mu ggwanga erya Uganda atenga tree presentinga banna Uganda abayitirivu ebigambo byetuogera sikalebule wabula togera ebintu ebitufu ngate nomuto abirabako na ye nagamba nti ye teyewunyiza nnyo okubanga ate moto bagala omumiza omusu era navayo nagamba presenter namugamba nti naye webeerere mukuba abasajja essaawa yonna bagenda genda bakukiike eggaali olumato onawulira ekinava mu mpale eyebiraka mu mbeera eyo nagamba nti kitufu kiri nti bonga bo bakumibwa Katonda tuyinza kwekuuma ne woba ne ba bodyguard batya nga banaakutta era basobola okutta naye teri agenda balemesa kwogera bigambo biruma bantu Waiswa famire ye ate mwatu nayo jukira omusajja yakamala okuba embaga naye ne mukyala we gwamaze naye emyaka egisoba mu kkumi ate mwatu kyaddaaki omukyala ono ye yeeraliikiridde kubbaawe olw'ensonga nti abakyala bano omukyala ono naddala Anita Among mukyala oyo mmekete si mwangu kasita akusongamu olugalo bwati ejjukire mabegaka awamawulire mangi ga saculatinganga nti omukyala ono y'omu kubakulira zidroni ezo y'omu kubasindika zidroni okuwamba abantu era twakiraba ku mukulu amanyiddwa nga Bobi Young bwe baali bava ku show ya Spice Dana ate moto drone we yabasalako Bobi nnyo muvani gye balimu naye basobola kuwamba mu Bobi Young ne tulaba omu ku baana abakozesa Twitter na ye bamukima ku dduuka lye so omusi babiri wansonga za kubanga yali avuma omukyala ono Anita Among so omukyala ono alina netiwaka nnene nnyo naddala mu nsonga zino eza drone so mufumbiro okweraliikirira ne famire ye ate mwatu tubanenya naye nga ffe tugamba mukama abateekeko obukuumi bwe Progen Media.